Tochebika. Alika nebikechi. Nebikechi mugana wange. Sijo ino manyengo zange zimala okubera blanket zonna nga wenzina wenzepanga ko empa otena kyengamba. Nengato yange bagituma Arsenal mbuloko atetwala kopo na 0. Ya ready. Yena kusanze mugolo. Era yatemu ya Yudis. So emu ya Yudis. Emu ya Yudis kiganda kyange ne katala keno ate kalago kyokoze. Ngochenga tinganange nyiza nokugabako. Kyokoze go wadenze naye kati ya Yudis gizeke. Gizeke ya Yudis. Lekati kwa nafsija ozozasi agenda kungamba. Gizeke yo. Ate wangamba ndokokera 7 ngato jompadde ngenda jikubanga ngenda ku church. Eno. Ngenda pasa Robert Kayanja. Ndogendemu. Ngenda Kayanja. Kati eno. Eno ngenda gena chagwe. Tangare libana baruse mukuo chimanye wayo mukono kuri kwebaza wali esifo eshawa twabalinga kwecho chotwara ubokeza konyo okutereza okusinga okwonona oba kwe muntu oyo ayamba gwatamanyi munkuba kimanye nti waliyo eky'abantu abalinga gwe oyimirira nabo abalumu abali ku mavi gaabwe tangare libana baruse mukuo chimanye nti waliyo ekyaba twabalinga gwe mulire ngudo zayo azikora musabu wango tunseyo wayo mukono kuri kwebaza obulamu bwokunsi kuno buweteko chukeyo cholota nerokeza konyo kuwambatilo yogwebeninyala ngogumilo buchicho kutaso yalajana chimanye nti waliyo eky'abantu abalinga gwe mulire ngudo zayo azikola musabu Wano wetutuuse mutabani wa Kafeero Katumba wasula
tuzo mukyalirako leero ne waggulu wa byonna tuzo okwongera okuweereza eggwanga lyaffe n'okulaga abantu b'eggwanga lyaffe tinedda bwe twegatta tusobola okukyusa embeera kwemu alive kwe tusinziira obikutuusaako wadde nga tebikola makulu singa tobigoberera singa tobiwa mukwano singa tobisharinga na bikomentingako nze nayo tusobola okukyusa ensi yaffe era esobola okuba ennimiro ya Eden Nate negataako tukene tumubuuzeeko neera Katumba oliwa Owai Chechirio otaddeko akakka mpulidde akakka ogoba nsiri muje baliko bannaye gye baliko sewo oli awo ndi wano obadde ogoba nsiri mbadde ngoba nsiri tumanya kuwa yamu ne chali wange ono tuyingire Katumba baba manje ogenda tuula wa naye ate Katumba gobadde otuddewa mbadde ntudde wano wansi naye gojja kuwe naye kantulaawo ku kiriri seko oisewo wano ate buno obubaka Katumba ne bannaye eno briefcase bagenda gye baliko sewo bannange obulamu embeera mpola oyina ekkowa amanyi gwakuyita nze bamita Snake oli muyimbi nkuba mu bwentyo lwakuba embeera ekyali bwetyera so nkubiremuko freestyle nsobola okukubira mu freestyle ey'enjawulo nga ntandikidde ku ggwe original mabumba star Snake original stone bakona ne bakunkumuka buli wempita nga bawo fragment esikuba bingi nnyo kubeera obimanyi ava ku muyimbi wange yakizema njawe kati mache kiriwo obulamu bugamba ki kati embeera sokumbulira nti bino obitwala wa so tutuulaawo nga zikantuule wano ntuule wano wenti wano wano nzikati kantuule wano kati goge atuulawa nze tofaayo nze njatula kati eno giteeke wano soko giteeke wano wansi wano njebase wano bakaze kamera nja kubatera ate tejagaza kikamera tera kyejagaze gwe wita kule situlaawo tufumite emboozi yaffe owaayi nekowa sina mikono mingi olw'embeera naye era tewabulawo omwana akyaliwo bangamanya abaganda bagamba nti 10 terikyawo kati sina bankyawa naye nga 10 lyali likukyayeeko pozi nawe oli mukwano gwange teririyo ati mbadde manyi naoli yekakuba ekampala oli yekyali wange simanyi balala ombeerawo ne mupanga obulamu owaayi musajja walina vision nyingi kati ate olusi mu mbeera eno gye tubaamu tosobola givaamu wolookinga oba olina okwetaaga omuntu alina vision osobola ogivaamu kati musajja alina vision nyingi siwe tupanga obulamu alina byakola birala nange byenkola birala naye ate olumu nti alimu engeri y'okuyimba saalimu ngeri wabula musajja mukubirwa kuba ensi tenamuzuula kati ate nze omuntu omuyimbi mutwala nga kitange kuba bamusomesa enkuba yasuze etonnya wasabayivinza otya azinagamba enkuba yatonye nenkwata ku mutwe nga Katumba wange owaayo akali amaggwa kati wasuzeewo ekiro ng'etonnya kuba bwerigava bagitwala ebirikava mwana bagitwala nakasimu ne bakakima ngayo nagamba naye anagamba nti etonnya naye ate eno tetonyayo kati nze manyi otambula nga kinawolovu kasetaniko tonyanga nezinga mukatono nnyo nti kinawolovu nga nzire ebbali entotonya tokyebikka ate kati nebika eki muganda wange zijolina omanya engoye zange zimala okubeera bulangiti zonna nga wenzina wenzeepangako empawo tena kyeŋŋambayo wadde okuŋŋambako kwemu alive kwe tuli tukomyewo ew'omukulu Katumba okumulabako Katumba ono emboozi y'engazi nene nnyo ekitenkanika si emboozi gy'osobola okuba mu lunaku olumu n'ogimalayo wabula ate era kiba kya bulyaja amaanyi okulowooza nti osobola ogikuba mu lunaku olumu n'ogimalayo kubanga erimu ebyokuyiga bingi mukulu ono mutabani wa Paul Job Kafeero omuzira w'eggwanga era yakola ebyewuunyo n'akomayo yateekateeka olulimi lwaffe ensi yaffe n'agiruŋŋamya era n'atukuumira mu kuba obumu n'ayimba omukwano okwagalana n'ebirala byonna n'abiggusa naye waggulu wa byonna yatwagaza Katonda n'olulimi lwaffe yatwagaza ekitundu kye tuvaamu era nno n'akituteeka ku mutima nga ttatu nze kusaidia nti tekirisangukako kuba yakiyimbamu buli kimu kye neegomanga okuwulira
mbaddeeyo nenkulowoozaako ne ŋŋamba nze bwe mbanga nina wensuze nga mbuguma olwo gwe ate asula mu mpewo naye mbako n'obuntu bwe neetisse mulo ebiseera ebisinga tekiba ku bungi naye kiba ku mutima kiki ekiri emabega w'omutima ate n'omukwano ebiseera ebisinga tekirina kulinda betutamanyi kutuyambako kinatandikira ku ffe omulanga ogw'owa Sseruganda gutandikira mu nju y'ow'omukago tosobola nti Katumba oli kyali wange naye ng'ebikolwa birala nnyo ku kyempulira bwe mba ngamba nti nkiwulira ddala oli kyali wange n'ebikolwa nina okubitumbuula bw'olabye ensawo eno Katumba toyina nsawo wano sirina nsawo kakati mwana ebintu bino Katumba olina bakyaliibo mbalina sebo kale mbalina lwakuba kati embeera eno gyendi omanyi ebiseera ebisinga buli wobeera wekka n'omwoyo w'okuyiga bye weetaaga wekka yeeyongera okuba gy'oli so nina emikwano mingi naye mbadde ndi zekka nekyali wange oyo kati around yo olina mikwano gyo abantu kale nga bobuuzabuuzaako kubanga bangi abakadde bamaama baani ndi wamu makindi muneeno kati Katumba so ensawo eno nina kakati nze njijukire engeri gy'oli musajja mukozi Katumba endabikayo kikulu wadde nga bino si byakabi naye nze mbadde nabingiko wadde nga tebijjusa nsi naye ku saidi yange nze bwe mba nenga tesukka ebbiri mba na nnyingi kakati jampa eno engeri gy'oli nti wano woosula tolina bulangiti naye ndaba nga osobola ojjambala ogikozesa n'ojambala ekiro amaana eddaseo kino kikumba kyekiyingira ekibuga funye ekiyingira ekibuga mu kibuga mbeera muddeere naye era mbeeramu nga Dogo City kati bino okwebaka obudde bw'ekiro si bwange sifaayo ngeri gye mbuyitamu naye kati setaaga muntu kunyamba nnyo mu kino naye ate kino kyokoze kirina ate kireve naye kintekako nti watunulidde empewo naye ate kino kiza n'okundeetera ssente ng'ogyeko empewo kuba naye tekingana kikushingira mu kibuga ate anemala n'ekipowamu so kati gwe tomanyi kyokoze kakino kyekikumba kimugamba nti kati nnoonya sipiika wa ggwanga so simpewo yokayoka sebo ozanye ebintu bingi just blessing kakati waliwo nezina engoye so ama nalose sebo n'ebirooto nga ndi mukuba bushoti obunyumira nga gwabuleeta bagambako nti muzee wange yakirizanga nnyo mu birooto ate muzee nawe yayimba n'agamba ze mu bulamu bwange ninga musumba era buli ekimu ekyo kijja kibaawo mukawumpuli kawaali n'ebyobukaba bimumanyere ebirala naye kati nange mu bulamu bwange ni musajja mukkiriza asobola kubanga binalabye ate binaloose mu birooto nga sibirayo sakiroseeko nti nakiroseeko leero naye kuva we najja wano mbadde nsubye olunaku weeruti era nakigambako nekyali wange oyo mga mwana ekyali wange oyo yangamba waliwo yangamba mwana Eric mwana olina okuba mwana ebintu ebyo byobala byamaanyi nemugamba naye nekyoto kinafuna mwana wajja kubaawo omuntu ajja naŋŋamba toda mutambulawo ti sakigambako kooki nga tunyumyamu so nti nze nyinza obutakulota ku ggwe nenyinza okulota ku kikolwa kyo so kati mbadde nina essuubi era nzisaba nze golako kisaba era nina engatto yange bagituuma Arsenal mbulwa tetwala bikopo naye izero ya red yena kusanze muggo era yatemu ya Yudis so emu ya Yudis kiganda kyange ne katala keno ate kalago kyokoze ngokyeka kati nga nange nyiza n'okugabako kyokoze gwe wadde nze naye kati ya Yudis gizeeke ya Yudis kati kwa nasija bagenda kuŋŋamba gizeeke eyo kokibanga naso nkwate ku mupiira guno mbulire blessing si blessing kamera tunza mukyala mwana kyala ngo olina mukwata so batagala mukwata yasinga kuba lwaki bise mu bingi
oyandabako naye mu biseera byange nali mpowa wali mu mbeera bweti naye nasavaivinga nemba nga nsobola ogivaamu era nayasobola okuwa ansa ABCD nampaako ku byama bye nemuwa ku byange ne tubanga tugatta ideas kati ebirungi biba bitandise okujja kitegeeza ne mu maaso waliyo ebyenjawulo era ebisobola okujja era ebyenjawulo ddala ddala. Ebigambo byammwe nga biwoomu nnyo kooki anti era kisinziira ne gye twazaalibwa kikulu nakyo kyewuunye kwasi buli omuntu aba mukkakkamu ngaffe omwana nekyakabi bulaza weba nenyo webali eddala byokola ennyo bulaza waffe okusaba bikoze Katonda kubeera Katonda ayitira muntu sofa Katonda atambulira muntu n'abikola bw'atyo n'akuba paasi n'ogaba bannaayo manyize ndi lefuta era saa yonna mujja tulabako mu maaso tugenda kukubalaga gwe naawe olinga ntankuula n'obutaakuuze naye sijja kukubiramu nenga mugana ngoyo nga wayogedde nze nga nakajja waneeno omuntu gwe nasoko nalaba abantu bangi abasinga abamu bali bandabyeko ku TV ez'enjawulo nenga abamu sibakyali bange naye mu bantu benalaba waneeno nafunamu ekyoyiga nti mu bantu abaliwo nasanga omuvubuka oyo nga ezenkovu katulaza akawoneezo z'amavivi ezo namusanga bamukubye bamumenye ebigere naye nga ate wasula ate nga tewaliwo na baati nga kyangaala enkwere eri wali kati we namulaba ndaba omusajja ali ku miggo ate asula mu mpewo ate ebiseera byali byankuba kati ne musajja muwandiisi nenga naye omusajja ono nembeerawo ebbanga eryo ndakapowa wano kati awonye kati saawa ya leero omu ku bantu gwe nga mwana gyayingira kibuga naye siina mufiti njali kuwanga nkomyewo nemba sikimugambye nti njali kuwa mbasobola okugamba siri fit naye kankuweyo akasala ogenda oyiye 13 ogenda oyiye so nefuna ekyokuyiga nti yayita mu mbeera embi yekka ate nzibo nosinga gyendimu kati wadde wali abagamba nti ate yange embi nnyo era kikiri kiwangamba nti gweoli bulungi olinako nebbaati waggulu w'omutwe edde story yakyali wange ono kubona bwe yali asula tewaliwo bbaati yange enkuba weetonya kwegumya oba kuyimuka nayimya naye nga ate anayimuka atya nga amavivi mayina ize enkovu ate bagambye ne mukuyiya story gwenkovu toziranga zakawona kooki so sawa ya leero nendabira ku muvubuka oyo kati omuntu yali mubi nekimpe kyokuyiga nengamba kayiraba omuntu gwe nasanga embeera gyali mumbi ate yasobola okuwa abalala obuyambi abatali mu mbeera mbi ze benasanga bali bulungi ate bamutuna bamugamba kooki tukole tutya si bonna naye abalala okitegeera so nekimpe ekyokuyiga nekingamba olaba omusajja oli yasobola okusurvivinga nga film star kati ate gwe mutabanyi w'omuwandiisi gwe tasobola kusurvivinga so kati kino so akwetumikiza munakiroseeko jjo naye okuva we najja wano nakimanya nti we nabeera omukakkamu nekibaamu n'okwagala kwa kitange nze siyomba nansi nze kereva gye ne watandetera byakwambala kabeerani nze nkimanyi nze nina emikwano egisuka ku kenzo egisuka kwani ate nga ne kenzo era waaba ndabye mu mawe tasobola butajja nga buzze so nze nenjogera eri emu nti we cannot help everyone but everyone can help someone so sawa ya leero kitange yali ayamba sawa ya leero nze omwana we nze ayambibwa kibe kyakuyiga eri abayimbi nga bakamiliyoni sawa ya leero nze muzeeyi giweza emyaka 18 bukyafa singa abaddewo yandibadde yesimbawo ku bwa Lord Mayor ku lw'amagezi ge yalina ne kati taliiwo n'abaana be bayambibwa mu mbeera weeti naye nawe kamiliyoni kikubeereko koberebeddekulu nti fe okubonaabona gavumenti tekyuse just kwerabirwa na nteekateeka zitali nnungi so sijajinga abantu na gavumenti naye nenteekateeka ng'omuzadde ematalinga kubanga saawa ya leero nze mami wange tayagala mutunuzaamu kamera ogamba nti oli mwana akafeera agamba fazaali bireke so nga ate omusaayi mukulu sijja kwana mwana wa swazi oba mwana w'omuntu yenna yenna kati ova kwekyo ne ssenga wange ayinza ogamba nti erika ebintu byogobako birungi byekuzimbira taata w'ennyumba amalalo go gaddaabiriza naye nsaagala kamera kati nti obulamu bwe tulimu bakadde baffe batuzaala mu bulamu bwabasereebu kati oba tebwavaamu makulu kati saawa ya leero bulaba tebulina makulu nze nina eŋŋanda n'abantu besobola okwesibako naye nayagala okubeera omusajja zekka mpozi n'oyo owookubiri anajja okumanya omusajja yekka kikyayitamu kati gwe wakubiri nali nkunoonyako nali sisuubira bino kubanza omulamwa gwange guli mu kuddaabiriza maalo ga muzeeyi kubanza ekimanyi wenaddaabiriza maalo ga muzeeyi
bingi byensobola okukola kuba nenyonyera isi nnyo girinya Katonda abampadde omukisa nga maze okuddaabiriza amalaalo ge kuba nze kati kyekinnuma mu bufunze ekijjukizo kye kuba kati saawa ya leero Bebe Cool oli bulungi naye mutabanyi wo gotugamba mbu azanyira mu Arsenal obukeera ku makya nga wayisewo emyaka 15 ng'ogukoze oba olina okugukolako kitolina gwewala nokera ku makya nga ekibwatule gy'owaana nga kibwatule wafuuka kitintale tebinyuma so ke kaseera baserebu balina otegeera ebintu bingi nti tebiri ku mwana wa Kafeero ate nze no ndina bulungi bangamba mwana wa mukwano gwa taata wange Kasozi bangamba aliyo mu Kisenyi era njagala munoonyako ligani bwanusa amafuta webale nyera mzee yayimba ku mwana oyo n'agamba nze gyoli yayogera n'agamba nti ze neeyameeriggwe mukama wange saabazira bobangawo ekisobye eri abaana ligani ne Diana bajjanga njakuwa obuyambi sawa ya leero ligani ali mu kunusa amafuta olwokuba Kafeero yafa ali mu Kisenyi ligani nze mutukako wentera mumanya naye wanda bagamba Katumba storage neze siri nnyo musitwago z'ebyo by'amafuta biki so nja kulanga n'ebinsumbuwa nkuma ku mwenge ngogo ate wangamba ndokoke era sebene ngato gyompadde ngenda gikubanga ngenda ku church baada olugendo lwange olusoka mwene ngato ono mwana TikTok aliwa mpazi simba agitwala engato yange eno olugendo olusoka ngenda ku church wa Pastor Chiwewesi eyo genda mu kumacha Sunday service yo kumacha eno ngenda Pastor Robert Kayanja gendemu ngenda Kayanja kati eno ngenda Chagwe ino ngena obadde ki gwe tugenda bikola katukola woti guno omukisa gudde wano wamma bakozi bakuyita mechanic ndasomera neno bulungi simanyi nyizo kwanika mu kitabo ky'okujjukira nga tolimu live MR wamma aba MR nze mbagadde simanje mukoma abali Dubai abali Qatar abali wa ono muganda nga yantusizaako bino nebyala biri waneno bingi binena yambiza muneno etawulo balo kulaba tawulo zenga nabalwa mukaga atafayo ashigama munalwa mukaga lokugamba okuwo bunyonjo toyina kuba mukaga naba buli kanaku lwaki onabalwa mukaga anti yayimba nagamba nebaza baleeso buyambi amani basudde ne mukabya naye luno lulinga lugendo buli alulimu ffenna tulina okukkiriza yakakubira Kasozi nga amazofa nga yebaza baleeta obuyambi kukyaliwo oli kati Kasozi yazaala ligani zigawunda g'omukwano ne ligani njawulo omulaga omukwano ate ne Kamiliyoni oba Bebe Cool kabiri kyali wange Kenzo otegeere maya ali bulungi nga oli mulamu kochi oyo doga akuze mulaba pe ku big talent we tukulidde kubanze Kenzo yankuziza wano tugamba mbyo kunoonya amagezi biche nkulidde wa ku big talent abayimbi bona bazizaziyo bazengawo Bobby Principal bani kitegera nganze ndiawo era batabadde nnyo mikwano ya Kenzo si mikwano gyange ekyo kanchikugambe kubamba sina access ku bo kitegera so sawa ya leero omuyimbi ali omu radio yakagenda mu myaka emeka mingi omuyimbi ali omu ayakakola no record mu family ye bamuyita Moze Radio Moze Radio tunatera okuweza emyaka 10 towiranga mwana wa radio abonabona era yakyogera n'agamba nti tuzaale mu bakyala abesobola yanagamba nti sawa ya leero byoyina bisobola okuggwawo era togenda kulwanira bireme kuggwawo kuba ojja kuba toliiwo nefe okulanga omusaayugo ogulese muntu asobola okukola ki oguyimiramu ekigambo ekyo kyeyayogera kyandaga nti kiyaliko kituufu teyazaala mukazi mwavu ekyo kimanyi ne muzeeyi wange yakikola kwa muzeeyi talina mukyala gwe yazaalamu mwavu muzeeyi yazaalanga mukyala nga kyemanyi nga amusinga amagezi oba nga alaba alina kyasobola omugattako kati ekyo bwe kibaawo radio teyazaala baana bangi kubeera n'emyaka ogiraba yakyenkana emyaka gya radio gyeyafiiramu actually radio yawangala n'okusinga muzeeyi radio teyali myaka 38 plus 34 mzee yawangalamu emyaka 3 kuba yafiira kwa 37 nekimadengezako okulaga nti ng'ojjeko Moze Radio ojja kulaba nga teri muyimbi mulala nga waafa nga asobola okuweza omwaka nga teri mwana waabonaabona mpaayo omu ojja kulanga fena ate no fena tetubonaabona nti watuli bubi nze bino jasimbizeemu lwa birooto okuddaabiriza nnyumba ya muzeeyi egwa malaalo ge biki naye waliwo wanene abayimbi betumanyi nga wadde tanavaawo naye ng'olaba omwana wagenda beera ki so kyengezaako tegeeza nti gavumenti yaffe eno ebe n'okufumintiriza era yeeyongera okulowooza nti ng'oggyeko Kafeero
waliwo n'omuyimbi omulala ng'Harriet Kisaakye. Kale Kafeero ye yayimba Walumbezaaya mujja mufangako buli lunaku, naye Harriet Kisaakye atayimba Walumbezaaya abaana be mubafaako. Kati kyengezaako bwagamba nti omuyimbi teyeetaaga kukolera mu museum bw'agenda abeerere mu museum babeere bana we banaabeereyo nga mubagala babeereyo, ate ebitundu byabwe binaabeera bitya amakulu nti Basudde yava Kyaggwe oba Kafeero yava Masaka, mbikoze vice versa, osobola okitegeera. So kati temulwana nnyo nti abayimbi bonna wadde Basudde yakyogerako yali musajja mukulu alina bye yalengera, n'essaawa ya leero ekyo kye yalengera kyavaawo. Ayinza okubanga kiyali atya nti nja kuziika wano bamale banziikulewo, atadde wali eri batagenda ziikula nga ne gavumenti ekumawo watuufu, naye si we kiri. Buli muntu alwanirira kitundu kye. Muzeeyi yapolomotinga nnyo Kyaggwe saawa ya leero nti otayogera ku Kafeero obanga otayogedde ku nabbi waabwe. Kati saawa leero kati wokwata Kafeero omuziikule olw'okuba Katumba akubagana ne Swazi gwokwesa omukisa ogwo ate ogyewo amalalo ge bamutwale Kololo. Fine, mumututte Kololo naye mukoze ebintu bibiri, mumuweebudde. Ekyokubiri mugyewo ekitiibwa kye. Yayimba n'agamba nze mpulira njagala kuddayo Bukunja, katambaze kanve wano nzire waffe Bukunja. So bwe bajjawo Kafeero babanga abatutte ekyobugagga ky'ekitundu ekyo walala. Ati we yagamba njagala kudda Bukunja, tunawuzika ng'agamba mujjanga ne mundabako buli abadde n'obusobozi, temunkyawanga bannange mbadde muntu wammwe, katamba kanve wano nzire Bukunja, ase nkubugenze ngenze. Lwaki tayimbira gundi ti ava ku ekyo singo kale wala nze ne kubona abasajja. Lwaki tayimba nti mujjanga ne mundabako Kololo? Tamanyi ye Kololo wammwe mbagagga Kajjansi kyalina makage Kajjansi, ati yagamba nti munzike Kajjansi, ati yagala bamuzike ku Ntebe Road nga Kafeero yava mu kyalo bamuzika ku Ntebe Road awadde ennyonyi. Nedda ssebo, tulina okuuma Ekyaggwe era bannakyaggwe mbagamba mwe mukola ebivulu. Swazi sinawe mukubirawo aba muganda wange, naye nzina bagamba mu magezi muganda wange kuba alina amagezi ga kitange naye mu birowoozo abuusabuusibwa, kubanga mu myaka 18 wakayitawo kati ennaku 3 nga bakoze ekivulu ekiyise ekye18. Mwina mbadde muteekayo obusawo bwa sementi obuweraadu obunaabuna. Kati ku kino kyendiko nti nze ndi mutowo Katumba njala kuddaabiriza bintu bya muzeeyi. Ebintu bya muzeeyi biri mu $7,000 egya $. $7,000 egya $, sente nyingi. Naye Swazi gw'obaddewo nga goli mukulu wange okoze ebivulu emyaka mingi, obaddekaawo n'obusawo bwa seminti obaloleza mu kyanga zonzo gamba nti zino zitunawo sino twakankaaga mu myaka 17, oba just oyagala kweyongerako kubanga lubutofu kyekyo kiki kunyirira. Naffe tusobola onyirira naye tunanyirira nga amaalo ga muzeeyi go masiyuufu ye wamma. We bajja ne batugamba nti muziikibwawa tugenda wamuze rediyo olw'okuba yewalabika obulungi olw'okuba yali kyali waffe. Nedda ssebo, nze byonna ngenda bituukako, nze nkimanyi nga ndi kweno TV sina kye sigenda funa, era omutima gwange ssebo musanyufu. Nja kulaga okusima kwange nga mmaliza. Oyinza okuba mbikutta onooza nti mbadde mbirina oba mbadde sibyetaaga. Omutima gwange tomanyi kyogukoze, era ondeetedde okweyongera okwewala evu obutemanyiza bantu, kuba simanyi ani ampadde nze mmanyi ggwe. Naye nkusabye mu interview ze tukoze waliwo gyenaga nti nali nemeddwako ogenda e Kampala mu ndabika bubi, nakugamba ntambula obubi olina kulaba ng'omubbi, n'omugamba waayi tamanyi ne gwateebereza kumubba, naye nina ebindeese. Banagamba ndi musajja muwandiisi, era kati ndi mukuwandikira musajja bamuyita bali mwezo. Era gwe ntunuulidde nti wanaabazze ku bwa Lord Mayor ng'ebirooto muzeeyi wabindaga, kuba katono Kampala mu kooti gwe tulimu we kiri nti gwe yasobola ogoberera olimba lwa Kampala mu kooti, alina ebintu byayogerako gwe bitunuulire. Kyayogera n'agamba n'essaala z'ekiro ezo baazikoonyeeko, naye ne simanya ddiini kyeyeba ezisoma, wekugamba lubeera olutuulo oluddirira Kampala n'emisanga agirope bupya. Kati saala z'ekiro ffe tukuze tetulabako muntu aggalawo saala kabeere pulezidenti nga wakyogerako ensi eyinza omukyawa. Naye tusaaye mu 2020 nga COVID atandise, ng'omusango gutandise. Era muzeeyi wange yayogeranga nnyo mu birooto, watasobola kutegeera birooto gobeera engero. Nti yayogera n'agamba nti byabadde bibuga nga biwaabira abantu. Teyagala agamba nti ye teyalaba Kampala nga gye bagadde, yalaba Nairobi muggale, Kampala muggale, Kigali muggale,
London mugale yalaba kintu kinene nga covid yana kugamba nti obuzibu bwavudde ku bulwadde lwakuba gwo bulwadde yakulaga nti oba kikibu kyafu biki kitegeera so kikyengezako kukola ndi mutawanyi wa nabbi nsobola okuloota wadde siri muyimbi nensobola okuloota ebisobola okwagaliza eggwanga tetuweereza Kenzo oli muyimbi Kamiyoni oli muyimbi kale kankyuse mu lulimi lwange njogere nga muto wamwe Mr. Kenzo oli muyimbi Mr. Kamiyoni oli muyimbi Mr. Bebekulu mwena ba Mr. Kisamakula mwena ba Mr. mwena muli basajja bamanyi bassa nesawa ya leero mwe mugenda ku malo ga Kafeero wamma muli bayimbi era mbanga muli bayimbi baggwanga mulera omuyimbi abeera musomesa kati wamma mwe musomesa kisawa ya leero ng'ate Kafeero gwe muyinza owaana era nga yana ekigwa Kafeero mwanguwa nenga mwe abayimbi ngojeka abantu baffe bali betuyimbira nga mwe abayimbi muvudde ne mugamba amalo ga Kafeero gano tegalina faana wegati muyimbi kye yali avuddeyo kolawo enteekateeka y'okuzimbira Kafeero ennyumba abaana be ne bagigaana kale ffe ne basenga abaffe ne baganda baffe tukubagana ne twagala pulezidenti w'eggwanga aliko kati ngojeka abantu gubasuubira aliko kati President Museveni sebo tatange yakubanga n'ennyimba ezibuulira gwe ne muto wetuulira ow'ekitiibwa Sale Musale Balamu muzeeyi yamuyamba Hilary Kisanja ebamu muzeeyi abantu byasomesako nga muto Hilary Kisanja oyo namusomesa mbu okuva mpaka MP6 mpaka eyo gyali mu senior 6 gyamuleka ate yafaamu lesa amutadde mu connection ne Hilary Kisanja walizeekaawo n'ogamba waliwo foundation ya Kafeero gye wali oguddewo ng'ogyeko family zigulawo ne zirwanyisibwa ate mane mugamba nti family tezitegeera naye nga ne foundation ezengeri gye zigwamu temusobola tunnyonnyola kale amalalo ga Kafeero gabasanyusa nze wayangamba gwe wesiba ku malalo ga kitaawo singa oli bulungi njagesibako kubanga buli omu ne gyava siva wa taatawo siva wa maamawo nva wa kitange nva wa maama wange wamma onsuubira okuyomberako mbu ate n'abagereka tebazimba malalo ga maama we oyo mukyala w'amaanyi era okumwogera Katonda nsonyiwe naye sirima n'omukwogera kumanyira abantu era sikompeyaniza ebintu bitalina makulu wabula njogedde erinnya kuba saawa ya leero maama n'abagereka yenkanankana n'olulimi lwa kitange Kafeero era olimba lwa Kampala mu kooti muluwulirize buli wa kitiibwa maama n'abagereka tebakukuba wano mu ggwanga maama Janet Museveni mwe tebabakuba mpulira abantu babawe ebitiibwa era nange mbaweera ddala ow'ekitiibwa Kabaka Ronald Mwenda Mutebi baffe nkumanyi bulungi nnyo era taata yali akwagala nnyo mwe tebabakuba n'essaawa ya leero tekineetagisa nze fukamira ku mavivi kubeegayirira kyokka wabula nsobola n'okukuba oluyimba nga neebase mu ttaka nga n'olubuto ndutadde wali musobole otubeererawo nti famire ng'ogyeko okuzimba amalaalo wabula n'omwoyo gwa muzeeyi teguli mirembe sebo Kabaka Katonda ng'asiimye obulamu bwo olowooza oyinza okuba emirembe nga mutabanyi wo tali bulungi oyo gwe tulaba mu mawulire gwe tumanyi nze nkuze ndaba mwana oyo ono omuntu yagenda wabwerwe kuba agenza ozaalibwa nga ndi mu Kampala era ndi omu ku bantu abakuziza ebikujiko bye naye olowooza ssebo oyo omulangira obwakabaka gwe bwazuula gwe wobeereyo nga toli mirembe yasobola wobeera eno nga ye tali mirembe gweosobola okubeera emirembe gy'oli ewala era olowooza ne bakabaka bali abasooka Kabaka ono nga tali bulungi Obuganda buba bulungi nze nkulaga Obuganda bwe bubadde nga Kabaka waffe ono mulwadde kazi kankubulire Kabaka okubeera nga mulwadde ng'obulamu bwe tebweyagala wano omusana gutookyezza tulabye enkuba etali yamakulu wabula enkuba ey'obusungu lwakubanga Abaganda bagamba Kabaka aliwa gundi aliwa ekyo ffe tetusobodde kwogera naye nga abantu abamanyi Oluganda tulabye Uganda engeri gyeyingidde mu buyinike ku lwa Kabaka tulabye abantu abaweebuuse betubadde tuwa ebitiibwa nti Katikkiro tayogerwako ku lwa Kabaka baweebuuse abantu ne babavuma wadde tebavuddeyo kwogera kikyengezako okulaga nti omuntu buli wasuubira nti gundi agenda kufa taliiwo anyiiga kyekimunyiiza Kabaka waava n'agenda okukuza abaana be alina emikwano mingi noza ye Kabaka tamanyi ti abaana ba Kafeero babonaabona oza ye teyeebuuza ng'omusajja omukulu n'agamba abaana bamukusajja yalungamyanga Oluganda nga baliwe bati so programu eno gyokola blood abasajja batulaba buli omu atulaba
kino kankubulire zinobo gwe wakuba guno mutima gwo mulungi gondaze naye abasajja gye bali nga asobola okwata fiso n'abireeta n'etobireeta ekintu ekisinga obukulu twagadde olulimi Oluganda era mwe abakuumye Oluganda ng'abasajja ab'amaanyi Jeno Katumba Wamala nali nkulabyeko n'amaaso gange taata wange yali akundeeteddeko nga tuli babiri wetuti yano limba lyakuyimbira ndujjukira gwe mwenyini n'omugamba nja kuuma omusaayi gwo muzeeyi n'agenda ng'aseka naye wategeera lwaki yali aseka nze nalina emyaka gyali 5 kitundu mbijjukira Jeno Katumba Wamala n'agamba muzeeyi n'agamba nono mutabanyi we n'amugamba munaabajjukira mutya bonna bange nanga Katumba mpitaako ne tuyingira mu motoka n'essaawa ya leero wamma Jeno Katumba Wamala omusayi gw'enkima gukukuumye oyise mu buzibu wadde omwana avuddewo naye gwe obulamu bukyaliwo okyasobola okulungamya mu bigambo bye sikuwirangako nti ennyumba y'akafeero erabika etya President Museveni Jerusalem sale byaffe obimanyi siwirangako ng'ovaayo kwemulugunya nti abasudde mumukoledde ate yo kafeero mumukoledde ki sibalabangako waliwo n'omuntu yakomesa nagamba mutanyi wa kafeero nga tatunula mu kamera yeetya nga neetyaki siri musajja wa kamera lwakuba nti mbeera eno nono nti kyali wange namulaba maasobola okunjagaliza ensonga lwaki nsobola okuvaayo mu kamera ne si buli kimu nti ekivaayo nsobola okwogera mu kamera so era ebiseera ebisinga ekindeeta mu kamera weyita basanyu lingi ebannaku nnyingi naye mbasaba tufe ku nnyumba ya muzeeyi abamu wenemera ku malaalo bagamba waliwo ne mukwano gwange yakimbuzaako nga te pulisina nagamba nti ennyumba ya taata wange nga tebagirima nemugamba munaye taata wo simanyi oba yali muyimbi oba yali yeggwe kale nasonyiwa naye munaye muzeeyi wange tiyali wa muwendo nnyo naye nga bwe yayogera mulimba luli eri ebisigalira by'abafu n'agamba nti ennyumba gye mwazanyiddeko si musaayi gwe mwasanga wali twatyebeka ku mirembe gye mutamanyi nga naye alinga yali alaga nti yetalwanira linnya lya kafeero lyo kabulanga ne taata wa n'amuwulira nti mutamanyi we yalidde abantu so nti sirwanirira nze kuba bulungi kyokka wabula lwanira n'ennyumba ya muzeeyi nti ndwanira ekitiibwa kye kubanga oluyimba lwabalumbizaaya lukubwa emirundi gisukka mu 1,000 wano jasiti wano mu Kampala abantu abafudde wano naye nga Elango Sebbeyi Akamuli Masaka waffe Kyaggwe yonena lukubwa kitegeeza nti niwe tuba tetwekubye ennyo mulanga oluluyimba olumu jasa omwaka gumu lusobola okukola ssente esobola okuddaabiriza amaalo ga kafeero luyimba lumu nze nagamba nze ndi muwandisi wa costume ndi muwandisi wa attire ndi muwandisi wa kiwandise nga intro nsobola okukolayo intro nengamba kati tugenda kukolayo munno charity concert mwena mujje tetujjukira kafeero tugenda zimba nyumba ye sente zino tezigenda mala naye zijja kubako nekyezitandika ng'omusingi nze ngambe nti kati stage performance mugirekere Katumba oyo oza talina baana balala ogamba nti Katumba gwoboddabiriza ennyumba yange tebalina birooto swazi wuno yakoze ekivulu yafunye miliyoni nga 25 nze muganda we nekyokulya muganda wange oyo yampayo 5 pozi gwandetedde ku ngoye okungamba nti kati yambala genda ku state house nekino kibagambe kati gompadde vibe okimanga zine ngoye zompadde enkyo ogenda kunkolako interview nga ndi kunasa ndikola mirimu gyange naye n'olumu nkya n'okuyita totyanga sobola kutya naye mwana nti obimanyi okukuuma erinnya lya muzeeyi nze sijja kutambula bwereere naye erinnya lya muzeeyi olumu ntya ensonga ki olumu wongamba nti oli mwana w'akafeero nga siri bulungi mba yanakukubirawo kakati kikulumu kuba nti oli bulungi olina kuyita mutabani w'akafeero ye kinumira ddala muganda wange ngera wembadde nkugamba oba osanze nga saabika bulungi kinnuma kuba nange ndi mukozi njagala ojje gye ndi nga nina esi wali TV yange ndi musajja artist kati nkyana okusiga ekifaananyi kya muzeeyi nkiteeke wano so kati kinumira ddala kuba nange nina n'abawala abanjagala ate abamalayo ssebo nswalira ddala weewaawo ebigambo bino bw'obyetegereza ennyo birimu amakulu mangi ojja kwambala tumalize interview tutolakumaliza mbajja kwambala mukati njakulaba si bukyondeetedde interview gimale kati ojja kudda olulala naawe kyogamba mbu okyali mu interview ojja kugimala kyogamba mbu okyadda sebo olina okudda wano sebo n'ebintu bingi ate olina okudda wano ngamba wano wenkugjewo gyani tugende ate ng'ogenda vaawo lwaki nkuleetedde gundi eno sigala kuddayo nayo eno kakati
Chemadde nteesa. Fitting ye wantegedde otya. Omusajja wa fitting. Olanja mbayiramu endala naye nga kyekyo. Kakati Katumba. Aitati. Gundi eno sogiterekamu ebintu byo. Nofuna obiteresa nga omukwano gwono nga bomala okunaaba ng'ogenda ojjayo nga bino bizinga. Sina mikwano mingi naye nga wakamye mukwano gwange. Ate yalinawo okusula kati. Yalina ssebo. Katulekeraawo birekamu nate babibbe. Kwawo nabirekamu nate bagenda bibba. Okiraba. Asobola era ngenda bimuwa ssebo wange. So abirekamu nokoche kati buno ndekamu bino bakati bino byo tewali abyetaaga. Babinda byemu ne bane kati kano wenkalekeramu kano mwana akalyamu ekiwaya. Kati oteeka muno ng'otwale wa mukwano gwo omala okunaabako ng'ogenda okola ki? Nga ngenda mbeeramu magezi. Ogenda obeeramu magezi. Sebo kapale ko kalabi. Nakupimye bupimye. Bayi wampimye bulungi nnyo nkugambye. Kintu ekirayo bulungi nnyo ssebo. Kati oyagala ngende wakati tugende wa muzeeyi. Tugendeko wa muzeeyi di. Sojja kugenda. Wakati ko kunyuma ko nanyumye ddani yakuba neno kikumba kyo. Sebo musajja mutono era abantu okundaba obutono olaba ngamba kakaye nga katonako tekazaalibwa na bulwadde sebo nze sebo siri mulwadde oli mulamu bulungi era guno omubiri gwadduka lwa mbeera nali musajja wenkulaga ebifaananyi byange nga nkyayamba abakire bajje nga zabagulira emmere mulwadde ki kati omanyi nga nompadde mubiri mulala maguno si mubiri mulala koki uyo kati ati nkulaga manya tabamu tebamanyi muntu wakyuka balowooza mbu okukyuka olina kubba kusanga munono okukyuka baako n'ensonga gy'olemerako okukyuka kulekere Katonda kuba omuntu yenayena asoma ebyawandiikibwa tasobola butayamba mbani kyagamba nti omuntu wasoma ebyawandiikibwa tayinza butayamba nga waliwo kyawandiikibwa ekigamba nti omuntu atayagalanga muntu munne anagamba atya nti ayagala Mukama Katonda watamanyi awo tuddukawo ne tugenda mumanyi ffe mu kukkiriza tuli baddusi sobola okudduka emyaka 10 n'enkuleka nolowooza kyali naawe nagenda n'agamba nti mwagalanenga era oyo anayambanga omunaku wange anaabanga nange era nange ennyumba ye naagigaziyanga so sawa ya leero Kafeero munaku era Kafeero yenze Katumba oye nti yali mugagga nga wooli nesawa ya leero kati yeye Katonda yateekateekanga olulimi lwe era yateekera abaana b'enkyuka ye nesina kinwana nansi sawa leero ze swazi yakamala ekivulu nesinabadde okumukubirako akasimu wadde nkalina nti mpeezaayo miliyoni 2 jangu olabe wensula naye gwe atali muganda wange mu mubiri gwe muganda wange mu mwoyo osobodde okutegeera nti neetaaga ekyokwambala so zino okukiza ekintu kimu enkyukakyuka terina kuba y'amaanyi enkyukakyuka erina kuba yakwagala nakukkiriza nti ejja kyukakyuka ensonga lwaki nti pulojekiti eno gye ndimu eri mu mitwalo nga 7 egya dola naye nkimanyi ku lwa Katonda kijja kusoboka olw'abantu abo abandaba abajja bagenda kujja omusebo ensonga kinze buli wonkubira akasimu banze nenkubirako bajagala oneetaage kubanga mbandabye nga nina obwetaavu bwo era sira kusumbuwa abantu lumu nkubira notakwata we nakubira simu 19 nga tokwata ngamba musajja era gana sijja kuba simu ya 2 musajja ono aba yangobye manyize banja abankuze kama uli Solomon Kawesa yankola kama uli wen TV na nsuulaawo mzee Seguya yansangire wa Kirevaji ali mukunzanyirako mawulire so babbi embata zina biki nayanzanyide kama mawulire nga Kirevaji wanyamba musajja gwengezo okubanja miliyoni 2 mu emitwala ono Mr. Seguya wabukedde tola nkondi kamyo na mukwata amatayi kirabangako kati abana mawulire bakozesa era gwe nkwebaziza sebo kwa Solomon Kawesa musajja alina sente wen TV yali antaddeko mu sitole nampumuza Seguya ye yansanga wabukedde naye yanzija mu sitole awo nantambuza omwezi namana nandekaawo ate nange mba ku mazima kati sawa ya leero abo byenkugamba bya myaka ng'eneegiyise 3 naye kati mbadde nkyali mu mbeera y'emu nenga ndi ku mulamwa gwe gumu kati sawa ya leero okwagala okutadde mu maaso gange era nze wano mpadde vibe sebo mbadde naawe neetyo tuuka olumu mbadde njagala sebo okusabako wapasa kiweewe esaawa oluusi n'okubaako bujulizi era nina n'obujulizi bwenjagala kati okuwanga kontaddemu ekikumba siina budde bwakubeera wano sebo okusabako genda osabe Katonda kwagadde nnyo Katumba mwana era taata ngenda saba sebo ekiwulira muli Katonda akwagala mbadde nga nkyagala kuba Bayibuli yangimanyi naye ddala mbadde siina maanyi nga gano goleese era muganda wange sebo nekyakyenyiza okukugamba
bagamba bweyagaliza mayi balaba ebintu maziripeyo bameka saana ziba naye nene kochi mana nkwatako no peye mwemu sagala muntu alowooze amakochi manyi bagamba omuntu akubeererawo naye gobeererawo kyegera amakochi kiganda kyange muzina eriwe kusanyudde gyoba okuba ng'ogyeko eno gindekere kuba eno ya mugenyi mukulu tolya nkoko nkulu kati tano kuzino gwogenda obitereka bino ebintu kuba gikira sinayo nsobola bitereka nekitano ku bino ebiri wano byonna ate zonna nzaagadde gyokubamu gyenkubamu tuli baluganda gwogenda obitereka oba olina weyagala olumbako ngolaba tolina busobozi ngono wakikoze nange wenkikoze gikubemu kimalanga kuba gwogenda obikuuma ssebo wange oyagenda okubitereka ssebo newagamba okukubamu oyo kyali wange ate nga era boola ate nga ne size kyemmanyi tetubereka nnyo kubeera olumu nkubamu zize nekirala ssebo olaba kati bino katonda byakola kiganda kyange sigenda kuddamu ssebo kwambala ngate ekanjijjino engate eno giraba siddamu gyambala kuba boyi njambadde ebbanga ddene n'abantu ne bampalana ate eno badde ojambalira nga tekuli soole kati ekikere kiba kiyita wabweru kati eno weyafa nenjigumuza wano kati nganya kati nekana akakuna kala kakutuka nakeera kabadde nga waneeno kati nga nakyusa kati nga neina amakulu era girabe badde nawo amakulu matonotono kitegeera osinga kweri kati ngaera njikubiramu wano kano ngateekayo eno biki olumba site nawe nga ninogenda mutawuni nagamba mpandika akatabo mba ninogenda mutawuni ngenenjiye naye kati ompadde vibe sebe era sija kati bagenda kuŋŋamba era sebe no kanjikubemu abantu balabe ngenyiza olabika wali eri wonna kikumbango kimazeeyo salaani erinnya ennyo mu ttaka nno ejja kuvuga ogiraba ssebo kati kyogala no mbasiimidde nga mutanyi wakafiro nga nabye nkugamba nti njala tuzimba amalaalo ge naye kati wali mbadde muyaaye sibadde wali muyaaye nti oba embeera mbi naye mbadde muyaaye olw'obusobozi obutono ne kati katonda alina kyambiuddingiddeko ssebo era oyongeddeko weewaawo okuba omuyaaye n'obutaba muyaaye tekisinziira ku ndabika ku nnyambala wabula kisinziira ku bikolwa eneeyisa n'ekyo ky'owensiiyo nze nzikiriza nti nga byonna biwedde tulikyuka naye akakolwa ak'omukwana kati ni bwe kati kasobodde ddala okukyusiza omuntu obulamu Katumba asula wano Mukama amuwa omukisa nze mulabamu omuntu ow'amaanyi era nkimanyi agenda afuukira ddala omuntu ow'omuwendo ensi gwegenda okulaba erojje katukwatagane mu episode zaffe eziddako kwemu alive kwe tubadde weeraba musiibule bagadde nnyo abalungi ababadde bandaba eno nze Katumba omwagala wammwe nammwe gwe mulaba embeera eno sigambye nti oba yeeyinza naye Katonda lugaba oyo yakuuma aba MR live bambi mwebale era nze nabeerangayo okubajulira n'abalamu banoonyeko nga nze Mukama abampeera ebirungi ebiika waawo mweraba